yagenda okuba free kick enkuba etonye bitundu byonna ebyetolodde ekisaawe ky'essingo Mawanda Rafat nateka kenga towano bakuba Chegwe bamaze okuteeka omupiira mu katimba ladies and gentlemen Timu ya Salari Chegwe bamaze okuteeka omupiira mu katimba mukwano gwange Chegwe omupiira bagutadde mu katimba bakulembedde omupiira goleri mukubwe Ainzo kugaba kadi wano. Ngobera okabantu wano.
Abuja.